kiseera mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaaniriza mwenna mu ssaawa bwe ziti tuba tutuuse last chance. Eno puroguramu yonna tugiyita last chance, mwe tusomera topics ez'enjawulo, naye kati twogera ku tests and trials of a minister. Nga sinaba kutandika ja kusooka okusaasira muganda wange Ssenyonjo Samuel olw'okuviibwako mukulu we. Olwaleero batubikidde nga mukulu we afudde, era enkya tugenda kuba tumuziika eyo Kokonjeru. Balinayo nabo ekyalo bakiyita Kyambogo, Kokonjeru Kyambogo. Tujja kuba tugenda okumuziika. Babadde babagala tukoleyo ttiimu ey'okumuyita azuukire nga bwe twasazeewo tetuddamu kuziika muntu nga tetumuyise. Nze nno nyina endowooza ndala ku ekyo, kisinziira muntu ki afudde. Kikulu nnyo mukikwate, tosooka kupapa. Katonda asosola tasosola. Kati abantu nga alwadde ebbanga ddene ng'ate tubadde naye ne tusaba mpaka Katonda w'atatuzeemu. Akati bw'afa ate ne tulowooza nti lwajja otuddamu. Kirungi kubanga oyinza okuŋŋamba alinda nekyonoonekera ddala, naye nze nkola sisobola kukola kusukka ku kigera eky'okukkiriza kwange. Kasita onnema okusabira okuwonyezebwa, naddala ng'obadde walwala endwadde kansa biki bwe bityo, mba nninda kimpika ekirala, kisa kirala ekiyinza okunyambako okumpika. So bw'oba okiwulidde sikumalaamu maanyi, naye ffe tubadde tusabako n'omulwadde mpaka Katonda bw'asazeewo. Nze ebirowoozo bino biba biŋŋamba, bw'asazeewo bw'atyo. Katonda asazeewo. Kasita nze nzijayo agange ag'omu buto n'okukkiriza kwange kwonna, akaweke kange oba haafu yaako ne njijjayo ne njikuba wali, ebirala byonna ebisigadde mba ngenda kuziika. Era enkya ngenda kubaayo mu kuziika. Nyinza n'okubuulira, ngenda kubaayo mbuulire tumuziike, tukomewo tugende mu maaso. So kitalo nnyo. Abamanyi simu za kanso osobola ogikuba bw'oba olina kusaasira kwonna okw'okumusaasira, osobola omuweereza direct
ate era nange ndi mwesigwa nnyo bwe ndowooza nsobola okutuusa amabugo ago mu linnya lya Yesu. So y'ensonga lwaki leero ndabise wano nga ndiwo bw'omu. Naye nga tugendagenda mu maaso, mulasiti chance sagala ogw'emmanyi, tugendagenda mu maaso twogera ku kye bayita wilderness test. Tuzze twogera ku test ez'enjawulo, tuzze twogera ku bigezo by'omuweereza eby'enjawulo, era olwaleero ndooza tuli ku kya 12 12 test ye 12 tests of a minister. Kubanga mujjukire twava eri mu Timoseewo ekisooka 3 olunyiriro lw'ekkumi, Bayibuli ng'egamba let them first be tested and then you allow them to minister. Basooke bagezesebwe oluvannyuma baweereze. Ezo zonna enyiri tuzze tuziwa. Bayibuli egambye these men must first be tested. Then if they are found to be blameless and beyond reproach in their Christian lives, let them serve as deacons. Kati nga Bayibuli esimba okugezesebwa, egenda ekisimba kira nate abo basooke nga kemebwa balyoke baweereze nga tebaliko kyakunenyezebwa. So mikwano gyange, okugezesa Bayibuli etuga Katonda tagezesa lwa bubi naye atugezesa ku lw'obulungi. Y'engeri yokka gye tusobola okukula ne tuva ku leva emu ne tugenda ku leva eddako. Ensi bw'etyo Katonda bwe gidizayininga, ate era bw'atyo ge madaala ag'omwoyo. Tests ge madaala ag'omwoyo, nga buli ddaala erikka bwe riti eba testi nga bw'olirinnyako oba ogenda mu maaso ku leva eddako. Twabagamba lwaki Katonda agezesa abantu. Katonda agezesa abantu, one, bo bennyini basanyukire omulimu gw'abakozeemu oba banakuwalire obugayaavu bwabwe obw'obutafaayo okuteekayo omutima okulaba nga bagenda kuleva eddako. N'ekirala babe nga tebasobola kumupika okkiriza, kubanga kasita ekiyenje kikulema okukuba oba gwe kennyininyini toyinza kusaba Goliaasi oba tosobola omanya n'ogaba olaba ekiyenje kyankaabiza nga kati olaba nabadde nzirikira ku kiyenje bate bampitira ekkapa oba ekintu ekirala. Kakati otuuka ekiseera naawe kennyininyini nga sikwesalira misango naye ng'omanyi ky'osobola ne ky'otasobola kusitula. Kakati ky'ova olaba azituwa tests ezo. Bw'amala okuzituwa, Bayibuli egambye nti bw'amaliriza ekyo aturestowalinga, kubanga zireka zitukunjubudde. He restores us. Ekyokubiri, he confirms us. Ekyokusatu, he empowers us. Ekyokuna, he establishes us. Kati awo nno tuba tukijja mu Peetero ekisooka essula ey'okutaano layini ey'ekkumi. Ensonga eyo zo bwe tuzijja, ensonga ennya ng'omaze okuva mu tesiti, biki ebiddako? Awo we twawulira ekikemo kya Sitaani n'okugezesa kwa Katonda. Bayibuli egamba after you have suffered for a little while, kubanga tesiti zitulugunyaamu. A little while nga mubonyebonyeemu akatono, the God of all grace, Katonda w'ekisa kyonna, who imparts his blessing and favor, who called you to his own eternal glory in Christ, eyabayita olw'ekitiibwa ekitakoma ekyenkanidde awo mu Kristo, will himself complete, ye yennyini will complete. Endala zigamba will restore. Ekiddako confirm. Ekiddako strengthen. Ekiddako establish you, making you what you ought to be.
tests ze zitutuusa kukula okutuuka ku bugagga buno bwemmenye. He will complete you. Ajja tutuukiriza kuyita mu tests n'atutuukiriza. He will make us complete. Ajja tutuukiriza. He will confirm. Ayongera otukakasa bwe kuba kuyitibwa mu kuyitibwa okwo. He will strengthen. Ajja tuzzaamu amaanyi. Empowering. Equipping us. Atuzzaamu ate amaanyi okugenda kweri eddaala lye tuba tugenzeeko ate nalyo okubeerayo nga tetuli ba misfit oba abantu abatagwanidde. And establish you. N'okusimba n'akunyweza bw'eba kanisa nga yeeyise mu ebigezo byayo nga church, kubanga waliwo kye tuyita collective tests, okugezesebwa okwawamu, individual tests, waliwo kye tuyita home nga era mu test nga ggwanga nga test by'eggwanga kintu kigudde by'eggwanga kiguddewo. Kati tubadde mu test ya nsi, world test, nsi yonna. COVID has been a test. It has been a test. Mu mawanga kale kubanga ndaba abazungu bazzeemu dda ku mipiira, ebisaawe bijjudde, kati era ffe bwe tutyo ebyaffe tuyinza n'okusembayo era okumanya nti kati aba akendedde oba akyaliwo. Byonna tumwebaza Mukama olw'eggwanga lyaffe. Kati ekkula ly'omutuukako nga mmaze okuyita mu tests, kutuukirizibwa. Test zitutuukiriza. Bw'oba obadde toli musajja kimala, you become man enough. Bw'oba obadde toli mukazi kimala, you become a woman enough. Omukazi ajjudde. Ezo test zitujjuza n'ofuuka musajja, n'ofuuka mukazi, n'ofuuka muweereza nga toweetya, nga ku luno oyimirira busimbalaala n'obaako by'olangirira, nga tositeekinze kwesigaamiriza ku muntu yenna, nga tokyatya kwogera mazima, ng'abantu ne bwe bataama ng'obadde oyogera mazima. Tokirowooza nako, kubanga oba wayiga, olina bye wayitamu. Bwe tuzimala zitukonfaminga, n'obeera confirmed, okakasibwa. Muve ku balala. Abalala bafuna confirmation, kitibwa kusibwako mikono. Confirmation, abakatoliki bagiyita confirmation, nga bakonfaminze okukakasa mu ofiisi. Naye ffe zino testi ze tukakasa, bw'ejja n'otadduka n'obeerawo, you get confirmed. Obeera onywedde. Testi ya Gideoni eyina abanywedde, abagikoze nga bo we are tested. Twabadde ku test, abaana be baleese ekiteeso, bakulu ne bakibaka, bamuzeeyi ne babakozesa pepa, ne babatandikiriza ku pepa 2 gye babadde baludde okukola ebibuuzo. Kakati eyo yabadde test collective. Kakati test eyo mulimu abakuze, mulimu abaddiridde. Kkiriza obagaana, mulimu abagigudde nga toliddamu kusabira mufu, nze nkubulidde. Kyokka ate mulimu mulimu abeeyongedde gwe ddalu. Kati kubanga nze ekyo kyampadde omukisa nti ngenda kukolanga ebyange nga teri alozoolerera, ngenda bikolanga ebintu byange muntu bwanfaako n'ekiwulira. Kyampadde omukisa nti ngendanga kumula essaala yange nga teri muntu yenna n'agamba omwana yatuswazizza. Kimpadde confirmation, I've been confirmed. Era ebirooto bye mbadde ndoota ebimu ntya, ebirala byonna nabikomezaawo bulungi. Anaafanga nga kunkumula essaala paka mpulira ekisanga kiweddeko, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Katonda n'akolanga bw'ayagala. Kati mulimu abaweddemu amaanyi, mulimu abazzeemu amaanyi, nga bo bagamba tutandise. Abo nabo weebali. So we are confirmed. Then after confirmation, after getting confirmed, ekiddako strengthen. Kati ekyo kye mwakoze abakibadde serious nga togira bugizi byangenda okulaba,
kubanga waliwo okusaba kwe tusaba ng'owooza ate gw'osaba ate gw'oyagala okulaba ngenda okulaba, gw'osaba ate gwe kibiina banna enyiiza okubuuka ate gw'osaba kati ebyo byonna byonna nno biba bikeme mu kusaba kwo. Bayibuli kyebegamba eggalireyo bingi nnyo ebyokuyiga ebiri mu resuscitation, mu kuzuukiza omufu, omuntu okuddawo okuba omulamu. Okusoma kukulu nnyo n'otegeera Yesu bonna bwe yazuukizanga yakolanga atya, yasirisanga abakaaba, abamu baagobangamu abantu, balala baabateekanga mu kifo ekyenjawulo, abatalina kukkiriza baleme kuddaawo kulemesa. Bingi bingi. Unity is important mu nsonga ezo. So mu byonna twafunyeemuko amaanyi, kkiriza obagaana abalokole bennyini bo baafunyeemu ku maanyi, baabugumyemu era kale ne babugumamu awo. Zonna zonna obusobisobi bwonna obwabaddewo bwonna tetwagala nabuteekako ekyenjawulo tibaayimiridde. That is a level. It is a level. Lwakuba nze mba ndaba si kirungi okwemulisa kuteekayo yonna ku mikutu eyo yonna ku social media ng'aziifa oyina assurance ng'ensi yonna yonna ekuwookingi kandizanye luvannyuma tukateekawo. Yesu kyeyavanga okugobamu abantu abamu. Okay, naye byonna byonna Mukama mulungi. Ne fundraising teyavuddeyo bulungi. Tewali ayinza bagambako bakama bange okuggyako ffe abatalaafiya tetukyalina kyetulowooza kirala kyonna okuggyako okuweereza. Tetukyatya kufa, tetukyatya gaanibwa, twagaanibwagaanibwa dda ne Lubaale n'atugaana, mizimu gyonna negitugaana, buli kintu kyonna nekitugaana. Akati obwo olulala tujja kufunayo omufu omulala. Tusaba mube nga temu fundraising, tube nga tusimba ku mulamwa kuba ebyo bye mubadde mukola bulijjo. Yaye tufunyeyo ne kyansi omufu baatugaye yabadde alayinza okutuyana yasoose abasaba okutuyana. Naye banna ekyannaku siseka lwakuba nasanyuse naye nseka lwa birowoozo byange. Naye kiki mbagamba nti waliwo ekintu ekyakwatidde nasimbuse emirundi ebiri ng'ekinyegejege kinkutte kyagala kufubutuka nga ntaamye empulira zivaako. Kyabadde kikwata awo mpulira nga nze mpulira nga balina kye tuleeta tubalabana nakyo. Naye omukulu tasobya n'agamba abange tusondeyo ku ssente twebaze omufiirwa. Kyampanuddeyo nga nze sikinenya, omwoyo ayinza okuba ye yakireese naye omwoyo yampanuddeyo bw'aba ye yakireese. Netuddawo miliyoni 10 miliyoni lwagenza okuddamu kisitulamu ng'eyaleese omwoyo alabika azzeeyo. However oyinza obutajjayo kukkiriza. Okay, tubadde ku tests ezo ne tugamba we get strengthened. Bwe tumala okuzzibwamu amaanyi waliwo abazzeemu amaanyi, waliwo abagenda mu maaso, waliwo abagamba kikolenga bwe kityo nga Mukama ye mubeezi waffe. You get established. I mean, tokakasibwa naye osimbibwa. Establishment kuba kusimbibwa. Kama n'akusimba. What is this establishment? Establishment in this sense is making you what you ought to be. Okufuula ky'oteekeddwa okuba. You get established. Nga tokyalina gamba ng'oli ne waba kubuzabuza ogamba I know who am I, who I am.
manyi kikyendi oba tokyatwalibwa na kintu kyonna. N'olwaleero tugenda maaso ne testi gye bayita wilderness test. The wilderness test, okugezesebwa okw'omu ddungu oba okw'omu malungu. Amalungu nga bwe nabasomesaako ku biwonvu, waliwo kye bayita, nasomesaako ku valleys, nensomesaako ku mountains, ne mbasomesa nti ensi ey'omwoyo eyina kye tuyita topography, eyina enkula yaayo nayo. Nga bwe mulaba ensi eno ey'obuliwo, kubanga bayibuli etugamba mu Bakolinso ekisooka essula 15 layini eyanamu 6, bayibuli egamba nti eky'omubiri si kyekisooka oba eky'omukka, manya eky'omwoyo si kyekisooka naye eky'omubiri kyekisooka. Kakati ensi eno eyina ebintu bye tugiyigirako. Bayibuli egambye etya? However the spiritual, the immortal, lwenyiriro 46, Bakolinso ekisooka 15. However the spiritual, the immortal life is not first but the physical, the mortal life, then the spiritual. Eky'omubiri kyekisookawo ne waddawo eky'omwoyo. Kakati ensi eno nga by'omugiraba erina kyetuyigiriza, tukiyita enkula yaayo. Ensi ne bw'otuuka awamu wajja kuba flat mu plains, osanga awamu nga waliwo thicket, osanga awamu nga waliwo ensozi, osanga awamu nga waliwo ze bayita wilderness, amalungu. Wilderness nga mu nsi bwe tuyina amalungu, waliwo eddungu Sahara. Kati wano tuyinawo amalungu mu Africa nga Sahara Desert. Ddungu kyeddala abasoma ng'ogyeko Sahara Desert. Kalahari Desert eddala. Nasoma kirasi ze musomamu mu myaka gyadda. Sahara Desert, Kalahari Desert, Namibi Desert. Waliwo deserts eziri mu Africa. Physically nga malungu. Middle East is like all a desert. Ate ne mu nsi y'omwoyo waliyo kye bayita amalungu. Mu nsi y'omwoyo Katonda mwayinza otutwala. In fact ne mu Bible mulimu amalungu 19. There are 19 deserts in the Bible. Mu Bible mulimu amalungu 19. Era nga buli ddungu liyina ebintu ebyalibaamu. Waliwo ebintu ebyabaawo, waliwo ebyatambula, ebintu ebyenjawulo. Era nga ne valleys bwe twaziraba, obudde ne bubaawo, naye Katonda ajja tuyamba mu abali mu Bible school bwe tujja okukisomeseza bino, abasumba bajja byabusinga. Okay. Kati wildernesses waliwo eddungu lye tuyita Beersheba. Eryo ddungu Beersheba lye ddungu nno Bayibuli yesooka okwogera mu lubereberye 21:14. Eryo ddungu. Ery'e Parani nalyo ddungu, lubereberye 21:21 ne mu kubala 10:12. Eryo nno ddungu ery'e Parani. Ennyiriri nnyingi eziryogerako n'ebintu bingi ebyalibaamu. Ne wabaawo n'eddungu lye bayita the desert of the Red Sea, nga lyo liri awo ate ku nnyanja. Ovanga ku ddungu gye litandikira ku nnyanja, liba lya mpaka nnyo nnyo. Eddungu ery'oku nnyanja emyufu. Mu Kuva 13:18 waliwo eddungu ery'e Shuri. Eddungu ly'e Shuri. Kuva 15:22 waliwo eddungu ly'e Sini. Nalyo ddungu liri mu Kuva 16 olusooka, ne Kuva 17 olusooka, ne kubala 33 olw'e11 mpaka ku lw'e12. Eryo ddungu. Ne wabaawo eddungu lya Sinai, the desert of Sinai. Sinai mu Luganda gituyita Sinai. Ye Kuva 19 olusooka, ne Baleevi 7:38 n'ennyiriri endala nga 8 nga zongera ku ddungu erya Sinai. Ne wabaawo eddungu lye bayita Zini eriri mu kubala 13:21
ne kubala 27 14 n'endala ennyiriri nga 5 ezoogera ku ddungu ery'Ezini. Ne wabaawo eddungu ery'omu Mowaabu mu Deuteronome eky'amateeka olwokubiri 2:8, eky'amateeka olwokubiri 2:8 ly'eddungu lya Mowaabu. Ne wabaawo eddungu ery'omwenda lye tuyita Beth Aven, nalyo ddungu liri mu Yoswa 18:12. Waliwo eddungu erya Yuda nga ddungu Desert of Judah, eryo liri mu Judges 1:16 ne Matayo 3:1. Ne wabaawo eddungu ery'ekkumi lye bayita erya Zifu, nziruka nnyo mpisaamu buyisa tujja amalungu gano tujja gakwata mpola na buli ki ekyagabaamu ekyagenda nga kigabaamu mu ngeri ey'enjawulo. Kati kyova olaba nga yiseemu just kugayitamu. Eddungu lya Zifu eriri mu Samwiri ekisooka 23:14-15 n'26 olwokubiri. Waliwo n'eddungu lye bayita Mowani oba Maoni, nayo liri mu Samwiri ekisooka 23:24-25. Waliwo n'eddungu ly'omu Engedi, Samwiri ekisooka 24 olusooka. Ne wabaawo n'eddungu erya Gibeyoni mu Samwiri ekyokubiri 2:24. Ne wabaawo n'eddungu erya Damascus, bassekabaka ekisooka 19:15. Ne wabaawo n'eddungu ery'omu Edomu, bassekabaka ekyokubiri 3:8. Ne wabaawo n'eddungu ery'omu Jeruel eriri mu by'omumirembe ekyokubiri 2:16. Ne wabaawo n'eddungu lye bayita ery'Ettekowa eky'omumirembe ekyokubiri 2:2. Ne wabaawo n'eddungu erisembayo lye bayita erya Kadeshi, eryo nno liri mu Zabbuli eya 29 layini ey'omunaana. Kakati amalungu gano gonna nga bwe twalaba ebiwonvu nga galina spiritual implication, nga galina spiritual significance, nga galina kye googera gye tuli. Ago malungu ga Bayibuli makulu nnyo okubaako bye tumanya. Ekyokulabirako eddungu ly'omu Engedi lyaleeta ennyonta nnene nnyo. Eddungu lyayitako gundi gye yagenda eyo Sawulo nga tabulira wadde akalooto, talina kalaba n'akamu, n'asalawo agende mu Engedi eyo waali eyo mukyalo oyo amuzimusize Samwiri waakiri. Kakati tolabanga bikulu nnyo okubimanya. So mu nsi y'omwoyo amalungu gano tugajja mu gano ge twogera, gano ge tuzze twogerako. Buli omu abaako eddungu lyasobola okuyitamu. Eddungu lye tugenda okwogerako lya mwoyo, bino bye tuyitamu, kyokka ate lisobola n'okuba eddungu eriri material things, mu bikwatwako, eddungu ly'ebikwatwako n'eddungu ly'ebyomwoyo. Amalungu gano ge g'emirundi ebiri ge mbagambye. Gano nkubuulidde gali mu Bayibuli, nti Bayibuli yonna erina amalungu 19, nenkubuulira n'agali mu nsi physical world, agali mu byawandiikibwa scripture. Kyokka mu nsi y'omwoyo tulina amalungu ge tuyitamu nga tugezesebwa. Gonna gano oyinza obutagayitamu, naye tugayitamu. Abantu ab'enjawulo bayita mu malungu ag'enjawulo. Abamu oyinza okugezesebwa mu ddungu ery'ebikwatikako, ssente ne zibula ggwe, buli kintu kyonna nga kigaanyi embeera. Era wano abasinga we baddukira n'agamba yaloose waliwo ekimugamba tojja zifuna. Kakati ate ne bw'alinawo obutono n'abuddusa buwe, omuntu gw'asuubira ayinza okukimuggyako. Y'embeera eriwo. Abantu eddungu buli omunaaliyitanga, I mean testi zonna bwe munaazituumanga emizimu, mukyazunga nnyo, mukyatawaana nnyo. N'ekirala bwe munejjamu ekintu ekirowooza
tewali kintu kyonna kyoteekwa kuyitamu nga ggwe omulokole. Tewaliwo kugezesebwa kwonna kuyinza kutuukako ng'omulokole. Oba ogenda kutegana nnyo n'obulamu era ojja kufanga ng'olina ebibuuzo ng'obuuza wayimi lwaki nze bwe kituuseeko. Naye ffe we tumala okuyiga ebintu nga bino tugamba all things work together for good. Ebintu byonna bikola olw'obulungi eri abo abaagala Katonda n'eri abo abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli. Lwaki tugamba bwe tutyo? Kubanga tumanyi ti ebintu byonna tebiteekeddwa kgenda nga bwe tubyagala. Waliwo bye twagala nga tebiri mu kwagala kwa Katonda. Waliwo bye tunyiikirira ennyo olw'okunoonyereza olw'okwerowoozaako ffe. Waliwo bye tunyiikirira naye tubinyiikirira nga tulinga abeewa ekitatugwanidde oba nga gye tusaba tetunnakigwanira. Waliwo bye tuyaayaanira nga naye ebizibu biri ddedire. Kati mu ebyo byonna twamalirira fe ne tugamba byonna tusigaza essanyu lyaffe. Olunyiriri lwange olw'Abalumi 8:28 era tumanye eri abo abaagala Katonda era n'abo abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Kati tukakkana tugamba byonna birungi. Ne Pawulo alina we yagambira ti byonna birungi. And we know with great confidence that God, who is deeply concerned about us, causes all things to work together as a plan for good, but to those who love God, and to those who are called according to his plan and purpose. Erifa abantu babiri abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli n'abo abaagala Katonda. Tukkiriza Katonda ne tutaga nti gumusinze, ye asigala ye Mukama mu buli mbeera yonna. So mikwano gyange twogera ku ddungu ery'omwoyo. Kaakati eddungu Katonda alitwala, ayiminya atutwalayo tugezesa. Yesu Kristo yatwalibwa mu ddungu n'agezesebwa. Bayibuli egamba mu Luka essuula ey'okuna layini esooka yamutwalayo. Awo Yesu bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'akomawo ng'ava ku Yoludaani, Omwoyo n'amutwala mu ddungu. Now Jesus, full of and in perfect communication with the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Ekyawandiikibwa ekyo kisobera bangi. Yesu bwe yamala okujjula Omwoyo Omutukuvu n'akomawo ng'ava ku Yoludaani, abatiziddwa, ajjudde Omwoyo Omutukuvu, amaze okumujjula n'atwalibwa mu ddungu. Kati Katonda akutwala mu ddungu ng'amaze okulaba levo ebigendererwa bye soofiireyo. Bayibuli egambye tatukema kusinga bwe tuyinza. Mu Bakolinso 13:10 mu Bakolinso 10:13 Bayibuli egamba tewali kukema okutukwata okutali kwa bantu, naye Katonda mwesigwa tatuganya kukemebwa okusinga bwe tuyinza, naye awamu n'okukemebwa ateekawo obuddukiro mwe mulyoke muyinze ng'okugumiikiriza. No temptation regardless of its source. Ako kakwate mu bracket kateekemu. Teri kikemo nga tetufudde na kukivaawa regardless of its source. Kyonna kyaganyizwa regardless of its source has overtaken or enticed you. That is not common to human experience. Teri kikemo kitukwata oba ekitusendasenda ekitukwata nga tetukiyinza. Nor is any temptation unusual or beyond human resistance. Era tewali kikemo kitali kya bulijjo oba ekisukkuluma ku kuziyiza kw'omuntu n'ogamba sazze nabiziyiza. But God is faithful. Naye Mukama mwesigwa to his word eri ekigambo kye. He is compassionate, mwesigwa and trustworthy. Mwesigwa akwati is compassionate, wakisa, and trustworthy era mwesigwa. And he will not let you be
tempted beyond your ability. Tasobola kubakema okusuka ku busobozi bwammwe. Beyond your resistance. But along with the temptation, naye wakati awo mu kikemo, he has in the past and is now and will always provide the way out as well. Ngere mabega, ngera nakati bwakola, era bwalikola, ajjanga kuteekawo obuddukiro, so that you will be able to endure it. Osobole okukiyitamu without yielding. Nga teweewaddeeyo, and will overcome temptation with joy. Osooka oveeyo n'obuwanguzi n'essanyu eritegerekeka. Amaanyi ekikemo ge kijja nakyo. Buli w'okiwangula, agawangudde geekubisamu emirundi ebiri. Kiri obanga akineutralizinze n'okijjamu amaanyi. Kino nkigamba abavubuka ng'obadde okemebwa abawala. Lw'oresistinga n'ogamba you not do it. N'okiwangula kwolwo lw'okiwangudde. You become stronger times 2. Ofuuka w'amaanyi emirundi ebiri. Kaakati na bino bwe biba. Buli we tujja kiseera ky'okugezesebwa, kiseera kya promotion, kiseera kya kuguma, kiseera kya confirmation, kiseera kya empowerment, kiseera kya establishment, kiseera kya completion, to be complete and perfection, kye bayita okukemebwa. Kwegamba saaga nti mubiyite, tobyeyitira, kubanga gwe tomanyi w'otuuse. Naye Katonda yapimako n'akuwa test y'examina, ye ddiini. Katonda ye registra, Katonda ye examiner, wa UNEB, bw'oba ng'oli mu Uganda, bw'oba mu America simanyi mukiyita, oba mukiyita ANEB, American National Examination Board, yonna gy'oli, ye nannyini bigezo, kati yapima n'akupimirako, kubanga ffe tubanganga munyeero oluusi, obusanga bugezaako okusika eggumba, ate bwe buseerera, kati oluusi tetwepimira. Tubanga no, kiki kye tusobola. Oluusi twewaga, oluusi oba owuliranga akisobola, oluusi owuliranga omanyi buli wobeera bweru w'omupiira, oba owulira gwawe wandigunyizeemu, gwawe obadde omukubamu eri ensonda, omukanga n'agwa eno n'okuba eno. Kyova olaba amawanga nga tamanyi mupiira gaba ne banalists bangi nnyo. Kati Uganda banalists bangi nnyo ab'omupiira. Uganda yesinga banalists ng'oggyeko Bungereza. Uganda yesinga aboogerera omupiira. Muzeeyi Mansa ayogerera omupiira. Nembula okulwana, lwaki gavumenti temuwa, lwaki tebamuwa obwa head coach. Nakuba obutuli n'abugira ati n'agamba n'ategeka n'agasinga ogira oti. Ono n'avaako emabega ng'asuula. Ono w'asuulira ono n'agulonda. Kyandibadde kikola bulungi. Kwegamba n'owulira omupiira ng'omusajja bannange amanyi omupiira mu mutwe. Si yekka. Bangi nnyo. Abaana boogerera omupiira wano mu Uganda. Naye tutuuka mu kisaawe abaana basamba ekipiira. N'owulira ennaku. Bakisamba ng'ekiweddemu omukka. Mugamba n'abogoogerera lwaki tebataasa ne bagenda mu kampu. Oba kooki n'abeeyambisa. Okay, ebyo nno bibadde bya mupiira naguvaavaako mpolampola. Si nnyo naye ngenze ngukendeeza. Mu linnya lya Yesu. Tuzze ku lunyiriri Luka 4. Ekindeesesezza luno olw'Abakolinso 10:13 kitatugezesa okusukka bwe tusobola. Yesu bamala mupakira. Amala kujjula mwoyo omutukuvu. Akomawo mu maanyi ku Yorodani. Kati ate omwoyo yennyini amutwala mu ddungu. Kye kinyumira Katonda. Agenda okujja gwe ogende mu kugezesebwa. Ate nga yakuleetedde sustainer, yakuleetedde standby, yakuleetedde teacher, yakuleetedde comforter. Ndi ku mwoyo omutukuvu. Amaze omuleetera omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu Bayibuli emwogerako ebintu bingi.
Terayo kana 16 okuva kule 13 omwoyo ono omutukuvu gwe basooka omuwa nga tannagenda mu ddungu gwe basooka omuwa agambye when the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth, full and complete truth. For he will not speak on his own initiative, but he will speak whatever he hears from the Father, the message regarding the Son, and he will disclose to you what is to come. Kakati ono kwe bamuwadde Bayibuli gweyogerako ebintu Bayibuli 14:26 nyina ekirala kyenjagala kwono gwe bawadde Kristo asooka agende Yokaana 14:26 asooka agende mu ddungu gwe bamuwadde tebamuwadde kutambula n'abudu bamuwadde kutambula na mwoyo gwagenze naye mu ddungu agati 25 lubompa Yokaana 14:25 Okay, I have told you these things while genda kwa 26 kale Yokaana 14:26 but olira Bayibuli kyeyogera ku mwoyo n'omutukuvu ono gwe bawadde Kristo but the helper ng'oteekawo koma comforter koma advocate koma intercessor koma counselor koma strengthener koma standby koma the Holy Spirit. Eno ebayibuli esinga okuwoomeseza omwoyo omutukuvu buli bwe bamutuukako nga boogera ebyo nti helper omuyambi comforter omubuziibuzi advocate ono lawyer intercessor omwegayirizi counselor omuwi w'amagezi strengthener omuzimu w'amaanyi standby abeerawo readiness abeerawo nga bwali ali naawe the Holy Spirit agamanya ameka ameka ago 8 akati awala waliwe twasosea mwise teacher he will teach you ajja basomesa amanya 9 gwe gono omwoyo omutukuvu gwe bawadde Yesu awo Katonda nga amaze omugema amuteekayo amaze okumugema ng'amawanga aga civilized be gamaze okugema ne gajjawo byonna abantu baago nga tegagenda kulwala akati mu mawanga agali civilized abantu babagemye eddagala ettuufu era ne baddayo ne bakyakala akati agali uncivilized n'abatuuze baaga abasaasaana beegamba okuyita mu basumba baabwe nti bwe bagema togenda kgenda mu ggulu. That is ignorance of the highest order. Tekiri mu Bayibuli, tekirina nawe kyawandiikibwa. Katonda tayogera nkona kugema ne pastor akugamba ebyokugema naye baamugema measles n'omulala baamugema ekirala n'obwana bwa pastor baabugema dda. Nze kamba kakase mulimu omuntu gwe mmanyi kino kibabuulira nga ntya Katonda mulimu abasumba b'emmanyi abasomesa ennyo ebintu bya 666 nga beekakasa era nga bavumirira gwe baagemye nga baamugemye. Nkiinako obukakafu era n'ayimusa omutwe bw'ati mwabiza ku live
era namubuuza nawe wagemye nanga nemugamba ate bwogamba tiwe bagamba bagenda mugeyeena nagabwaye ebintu byebyakwatayo byebyakwata ngakize mbikyuse nti kati abo abasajja bajja kubattisa mwe mufiire bwerere mu bintu ebitaliimu kambabuulire buli wabangawo enkyukakyuka olwa misinterpretation of the Bible abantu baafanga abantu babasiba kundaga muntu abantu babasiba fe waliwo yatubuulira enjiri end time n'atulemesa n'okufuna endagamuntu ntuyanye n'okugifuna fe computer knowledge nze mbadde computer knowledge ndi musiru nnyo nga sirinaamu computer knowledge lwaki abasomesa baasooka besijja babuulira sirina gavumwa baatugamba nti computer nsolo era niwe bawona abaana abava ku campus ne bakikaatiriza mbwe kubanga waliwo ne computer gye baakoze nga bagiyita beast kofe computer awanyowaawo oba nfasiri technical ndekeyo muntu nyina okugenda muggulu banaeka neekuume enewala computer twasooka nokwewala simu naye lugenda kulaba yatusomesa nga afunye simu kofe naffe netugula simu computer nefuuka computer akali netugenda ku muconference emu omwana n'agamba nti olugalo luno okuluteekawo olugi ne lweggula wetuteekako mu banka era kwolwo omusumba omu yajja n'ebipande ng'ataddeko olugalo olunyiga ebyo byonna ebintu n'agamba kiipu eri ku lugalo bagiteeka mu lugalo mbunogamba n'agasi ezange ziri ku lugalo era omutwe gwali kugamba ezange ziri ku lugalo tekinologi bannange tufudde woowe kiipu etani nyabo kakati ne tugenda okugulawo accounts mu mabanka ne batugamba teeka ekinku mu kugundi eyo banka ne tugivaamu ne tugenda mu ndala ne batugamba teeka ekinku mu ku lugalo onzaalo emuyinagwo muyingiza kiipu ate mbabuulire okakanyalanga amagulu ng'oba olina stroke ku saidi emu naye bw'ofunanga stroke mu bwongo oba bubi nnyo omutwe kasita oba n'obwongo nga bulalambavu bwe buti akati mulimu abasumba nga ne bwomulaga ki nga tasobola agamba kimu oyo omwana mukuyaba siriwaza oyo yennyini ajja kulimba era byonna babikola bo kambabuulire tewali musumba yenna alinnya nnyonyi nga tebamubye kayiso oteekwa okuba ne yero gundi pepa yero book buli omu aba agirina naye nga ye yakulemeddeko bagikubawa era ku mukono eyo nga temwagikwestioninga ebyo byonna beera n'amagezi ogende bakugeme ebintu bya 260 bigenda kuyitira mu liquidi oba mu ddagala lyonna tewali nsonga lwaki sitaani abeekweka nnyo nga ne bw'abayita ekyere n'abagamba mujje mbakube 666 mujja abazungu bagenda kututta baagala kututta ffenna waliwo eyapostinze buli gwe bagemye togenda genda mu ggulu by emotional ne bakaaba waliwo n'obwakomyewo kuno mu Uganda ogesobola okubonaabonera obwereere waliwo eyannumye bamuwadde omulimu sente empitirivu ze bamuwadde n'agasika sente yasibidde wannyina ng'akwate bwadde akakolawo bali mu kubulya naye bwe yeewaana sika mulimu naye abo be bamu ogenda omunoonyerezaako ng'ekiwarabu kyamukozesezza oba omwana w'omuwarabu ate na wano wazze omusumba akubulidde ebya 666 ate yagenda okukuba emikono yagenda okukwatirira byonna leero onoonya buli kintu banaye nga bikwasa n'ennaku bayibuli teyogerangako temuwaayiriza temugeesinga nga waliwo ebyawandiikibwa temugeesinga ennamba ejja kuba tali balokole ensolo bejjako abalokole we suppress it
era nze bw'obanga ongoberera seekweka bw'oba oli eyo bakugeme wano mu Uganda. Sinnagamba bantu bonna wano kubagamba byonna nnyo kukaatiriza. Lwaki? Nabagamba we only lost trust in the Ministry of Health. Kyekyo kyokka some of us. Naye si ebyo bya nsolo. Mwe abasumba ku mukutu gwammwe muwandiikako ebintu nti omuntu tasobola kgenda mu ggulu nga bamugemye. Gwe nga bagema. Bannamwe mugenda obbajjako ebintu byonna babiweeyo gye muli mwongere kunyirira ate mubeerewo. Naye ensi ebalaba bakugeme. Mbw ate mugamba ensolo 666 egenda mu kyenyi, akabonero ku kyenyi, ku nkovu y'akabonero. Kati ate eddagala bwe balikuba ne ligenda ne lyambuka ne lyetoola ne lijja mu kyenyi. Nnoonya omuntu atukuteganyizaamu awo, kubanga omuntu asinga obisomesa mbamanyi. Kati musigadde bana musigadde bana, naye mugende ebweru enkya n'eggulo ng'ebintu byammwe byonna twabikebedde era bibaamu okulimba. Musigadde bana. Waliwo n'omulala yatikanabye ennyo era naawe tumanyi nga twali tufunyeeko gundi bank statement era tumanyi. Nali nkuwaddeko bank statement. Oba omanyi nali nkuwaddeko ku bank statement ey'essomero n'ogenda ebweru. Kati oli awo olerembuka n'ebintu gwawe oba ogendedde mazima nnyo. Ebintu ebyo mubiveeko, muleme kubonyaabonya bantu babageme endwadde bawone. Bwe libanga eddagala ttuufu, nze njagala abasawo batukakase gavumenti erina eddagala ettuufu yaligyewa. Nze njagala batukakase byokka libuna. Banaaba bakagemako half dose ate ne bagala liweddewo, te sente zigenze, aye tufunye full dose ate ne beenenya mbw ate liyitako. Nawulidde pulezidenti agamba waliwo erigenda okuggwako mu Gw'ekkumi kakati ate ligenda obbaggwako nga bakanudde maaso ku gundi baagala gundi sente, ate ligenda lituuke mu Gw'Ekkumi nga liri expired, ate lye linaaba expired beerabira oddiyiwa bagende bagambe nti balikendereza ebbeeyi, kubanga Munnayuganda tayiwa kintu, tayiwa ddagala. Kati byonna bituleetera okweraliikirira muko, naye tetweraliikirira lwa nsolo. Tweraliikirira lwa butaba effective mu bintu byammwe. So ladies and gentlemen, ndi mu ddungu. Tuzzeeyo. Eddungu Yesu Kristo bamaze omuwa omwoyo, the helper, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor. Babimuwadde helper, the Holy Spirit, byonna babimuwadde. Dayewali bamuwadde the Holy Spirit, helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, stand by, erinnya eddala teacher. Bamuwadde omuntu ng'agenda mukolera ng'omuyambi. Asha n'asooka amuteekayo, Katonda n'okulatta n'alatta. Amugemye amaze omuyimmunizinga, Katonda n'addali n'akikalaga is going to win. Agenda kuwangula, is a winner already. Lwaki? Ayina helper. Lwaki? Helper agenda muyamba. Ayina comforter. Je bwe binaakalubiramuko ng'abamu bikaluba nga wali wajja omusiisaamu ng'ebimu bikaabya. Otyo ayina advocate, omuwolereza, atuwa ekyokuddamu, atuwa ebyokwogera. Lawyer ayogera nga gwe client osirise, era woba wakwogera oyogera bitono, lawyer n'ayogera bingi.
intercessor nga ate bwe tuli mukemebwa waliwo atwegayiririra father yamuzaamu amaanyi ate kansala akuwa amagezi toyogera sirika ekyo sirika bw'owaguza n'oyogera ne bikubya naga tetudduka mu kibuuzo kati tandika okumpuliriza tomala googera strengthena n'atuzaamu amaanyi alaba onafuye ogenda okulyawo ogamba oba nziremu ekijja kijje stand by mugenda okulya toli weka you are not alone tosobola kuwulira ng'oli lonely ng'oli mu ddungu the Holy Spirit omwoyo ono mutukuvu agenda kuyamba okulaba ntonoona tiicha nga agenda kusomesa whom the Father will send. Kale ekyo bwe yamala okikola amugemye amuwadde ebyo byonna amutogenda mu ddungu oyo nno gwe tulina oba abantu gwe mukireiminga nti mumuyina gwe tukireiminga nti tuli naye kati Yesu bw'amala okujjula omwoyo omutukuvu full of Amplified Bible egamba and in perfect communication with the Holy Spirit nga bali mu perfect communication oyinza okuba ojjudde naye nga harmony ekyabuze kuba Bayibuli egamba kwenkino nti the Holy Spirit temuzikizanga mwoyo mutukuvu kitegeeza ayinza okusirika naye bw'oba mu perfect communication naye mu mpuliziganya ennungi etuukiridde bwe baali mu perfect communication n'omwoyo mutukuvu he returned from Jordan and was led by the Spirit in the wilderness n'amutwala mu ddungu Bayibuli eyogera olunyiro lwokubiri bwe yamutwala mu ddungu teyamutwala kucakala mu ddungu teyagenda kunoonyezayo Mukama yekka mu ddungu teyagenda for 40 days being tempted by the devil n'agenda mu ddungu okumala ennaku 40 ng'agezesebwa Sitaani. Nkubuulira bonna abantu abaleeta enkyukakyuka tests zaabwe zatwala 40 days. Musa yasiiba ennaku 40 ali ku lusozi talya tanywa misana na kiro for 40 days. Eno test kayingo being tempted by the devil ali mukemebwa Sitaani ani amututte omwoyo omutukuvu bamaze omugema ali sure tine bwajjako masiki tebugenda mukwata ali sure and he ate nothing during those days and when they ended he was hungry. Ennaku 40 lwaki omulimu gwagendako munene nnyo ogusaana okuyiga lessoni zonna eziyigirwa mu ddungu. Omulimu gwagendako gujjudde desperation okuwubaala okubeera mu ddungu. Omulimu gwagendako gujjudde ebikemo Sitaani atambula kyere ku mulundi guno n'amusisinkanyako. Omulimu gwagendako ensi gye bamutumyemu ejjuddemu okugezesebwa materiale and spirituale. Omulimu ensi gyazzeemu ejjuddemu engeri by'ebitiibwa byonna bye baamugezesa byonna bye yali agenda okusanga mu lugendo lwe. Yalina okukiyiga, yalina okusigalako obwomu abatume bajja kudduka. Ajja bambusa ku lusozi abeekwatekwateko beebake naye ajjukire ng'eyo pepa yagikola yakola wilderness test and therefore tajja kukkiriza ajja guma ajja kubaayo yekka. Oluusi manyi okusanga abaana bange wano naye nga temwasabye tyanti bo bonna bwedda abalala bali eri nga nze ndiwo nzekka. Ye kusande nga temwakigize kikulu abalala bonna bwedda batambula butambuzi ffe nga tusigaddewo balenzi ffekka tebannakola test bwe babeerawo bokka baba bawulira okusaba kuba tekugwanidde. Olunyiri oluddako tuli mu Lukanya tutuuse ku lwokusatu. Satan then the devil said to him, if you are the Son of God, command this stone to turn into bread. Kati awo amugezesa malala, amugezesa Yesu ageza akikole
Sitaani adduke yeewaane agambe mulabye nze namulagidde akole emizimu nagyo gigume. Mukama waffe yamulagira ye boosi. Kukayekana abe nga yeefudde boosi, nga yeefudde boosi. Yesu amugamba oba ng'oli mwana wa Katonda mu mayinja gano fuulamu emmere, fuulamu emmere. Amugezesa nga baleeta puzzle. Wilderness ejjudde puzzles, puzzle ng'onoonya ansa. Bw'ogaana bw'otafuula akulabisa eri abantu. Mulabye bw'atali mwana wa Katonda nga kimulemye. Bonna bakutegeera okutono bakuveeko bagaye kate kiremye. Anti oli mwana wa Katonda. Katonda yatonda, ajja mu ttaka, ajja mu mayinja n'akola. Kola kati ate nga bw'okikola ojja kuba okoledde ku biragiro by'emizimu. Ojja kuba ogudde mu kikemo abasumba kye bagwamu, emizimu gibalagirira. Ndi wano ku nsingo maama, nyabo nyabo nyabo. Nawulira omusumba omu nga ndyekwano oyinja likyaki. Maama nyabo, tuli ku nsingo, omusumba ogenda otuyiwa bw'amafuta. Bannaye leero ffe tufudde ng'emizimu gye gyogera. Omusumba naye n'aleeta wawe nyabo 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 nyabo. Emizimu ne gikyankalana ne gigamba era tufudde, tudduke tugende ku bigere wano wookya. N'ayiwa ku bigere wawe nyabo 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 nyabo. Kandekweke mu bbeere. Pasita aba agenda kuyiwa ku mabeere ne mugana naye ggwe tulaba. Sitaani ayinza olowooza okukulagirira ennyo. Mizimu gikuzanyirako. Mulwadde ennaato oyiro yenna ajjudde ebifuta. Aye ne Sitaani atuteekawo mu pazo bwekyo. Fuula amayinja emmere nga situufu enjala ekuluma. Bwe wabaawo abawulira bagambe yes kikyo kikole. Ate bw'ofuula agambe nti nze mulagira, aba ateekinze liiti. Yesu n'addamu n'agamba it is written and forever remain is written, man shall not live by bread alone. Ekyawandiikibwa. Nkugambye Yesu yayingidde mu ddungu ng'ayina agenda omujjukiza, ayina kansala, ayina advocate, ayina amubbira ebibuuzo. Owalonyerere mugambe bw'oti n'asuula bwino. Eyo no tugiyita crossfire in the desert. Ennyiri ne zikaabira mu ddungu. Omuntu taliba mulamu na mmere yokka. Naye omuntu taliba mulamu na mmere yokka. Naye bwe yamala omugamba, in fact endala ndowooza Matayo nnyemu ne bw'otagendayo, taliba mulamu yekka ne wabula n'ekigambo kya Katonda. Olw'ekigambo asobola okuba omulamu, era ekyo kyali kigambo. Ng'ennyiriri ze zikaaba nno kati. Sitaani n'addamu atya? Olwo ng'awanguddwa. Then he led Jesus up the high mountain. Mwoyo waali. Ye omwoyo tagenda kuziiza gye bakutwala mu ddungu. Mu malungu taziiza. Ye agenda kukuwangusiza mu ddungu. What I mean, God can allow you to be taken anywhere, but he will not allow you to yield where you have gone. He will never take you where his grace will not sustain you. Katonda tayinza kuganya ayinza obutakuziiza genda, naye tagenda kukuzikiririzaayo, togenda kufiirayo, tagenda kuganya kwewe kuwangulirwayo. Ayinza obutakuzikiza muliro, ayinza obutakuziiza Sadraki nga bakusuula mu muliro, naye ayandijja n'agutuulamu. Teweemulugunyanga embeera ne bw'eba esusse etya, embeera ne bw'erinnya waggulu enkandaggo, teweemulugunyanga. Lwaki? Kubanga Katonda tomanyi nkola ze, ebirowoozo bye byawukanira ddala n'ebirowoozo by'abantu. Ayinza okuba ng'ogenda ne bagukuma n'atagufuuwa. Alaba ne bamala okugukuma ne bakusiba emigwa n'atagikutula.
ne bakwata okusuulamu n'okkirira woo oba weevaako oti otuuka ku bottom omuliro okutuuka nga gunyogoga nogaja mbadde ntyaki wo kyova olaba Mukama atuyambe tuleme kutyanga mbeera zonna. Katonda ayinza obutatta mpologoma gwe gwawoza nzizibwa obumwanzi zikiriza ngenda okugwa mu kannya k'empologoma nga zaafudde dda. Mukama empologoma ekinnya kizibe ettaka lizigwire kwebyo byonna byosebe ne kutakolako n'eki ne baleeta Saddulaaki, Meseki ne Abeduneego. Empologoma nga kirufu enjala eziruma n'ozisabira omukkuto ne gutajja ne bakusuulamu ne bakima n'omulala ne babateeka mu zibalye. Bali beba mu kikoomi. Very good. No Daniel yew'omu mpologoma mu bunya bw'empologoma Daniel. Thank you. Then bali ab'ekikoomi ne kitazikira. Katonda n'atakizikiza ne babeeramu nga balamu. Mu bunya bw'empologoma Daniel n'atuukayo mukubi akafaananyi nga yeezizisa empologoma ng'empologoma eri awo ng'emulabanga manne. Lwaki? Yesu y'empologoma ya Yuda, Ssaabawologoma. Bamuyita King of Kings, aba Lion of Lions. Buli area yonna gye wamuteekanga ettuuka eriidi. Buli yonna gye baamutwalanga yateekinganga liidi. Bwe yatuuka mu bimera bwe mugamba nti Yesu oli kimera ng'aga yes I am the true vine, nze muzabibu ogw'amazima. Yesu oli kisolo, mpologoma ya Yuda. Yajjangako akasinga, oli mayinja, Rock of Ages, ndi lwazi lw'edda. Yonna gye wamuteekanga nga alyako akawaggulu akasingira ddala okuba ak'enjawulo mu buli kintu kyonna. Bwe wamuteekanga mu byaka mu bbanga ng'aga I am the bright morning star. Oye Mukama waffe Yesu. Mu byonna gwe by'oyinza omussaamu atwalako ekisinga ebbeeyi n'abawa waggulu. So mikwano gyange olw'obudde obugenze ennyo nkugeereza ku Yesu yekka. Waliwo kyaki yali mu ddungu, Bayibuli gyeyogerako mu Bikolwa by'Abatume 7:38. Waliwo abo abaali abatambuze babagirako nga kyaki olumu mu Bikolwa by'Abatume 7:38 baagezesebwa mu ngezesa gy'otayinza kumanya. Then olunaku lw'enkya tukyayinza okwongerako ennyo ne tubaako bye twogera ebirala ebisingako ate awo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu kankusabire mu linnya lya Yesu Kristo. Taata, mu linnya lya Yesu nkwebaza olw'ekisa kyo. Nkwebaza gwe atatuganya kukemebwa okusinga bwe tuyinza. Byonna ebijja gye tuli tetujja kuddamu kutya kintu kyonna, kubanga gwe bw'oba naffe olw'okutya kuba kugenda. Kwegayiridde tuwa amaanyi okuwangula. Kwegayiridde ne mu ntaano osigale nga gwe Mukama. Mu buli mbeera tusigale nga twatula tyera gwe Mukama. Teruleme kuvaako, tuleme okuddirira, tuleme okuggwaamu amaanyi, tuleme okukeŋŋentererwa. Kwegayidde tuwe ekisa okusigala nga tutambula. Waliwo abali mu malungu leero ng'ali mu ddungu ly'ebyenfuna, ali mu ddungu ery'ebikwatibwako. Waliwo abali mu ddungu ery'omwoyo nga yeekaza naye munda awulira mukalu. Akasana kaakapereketya munda mutima gwe kaaka kanyooka n'okunyooka, n'enfuufu enyooka akasana kaaka naye nga yeekaza olwekaza. Eddungu eryo kwegayidde muyambe tuliyitemu, lituyiseemu kabaka w'abakabaka, tubeere bawanguzi. Bwe tunaawangula otufuula ensonga mu nsi eno. Amalungu ago gonna tuleme kwemulugunya. Bayibuli egamba temwemulugunya nga bwe beemulugunyiza mu ddungu ne bafa. Tuwe ekisa tuleme kwemulugunya. Tuwe ekisa tusigale nga twogera byonna birungi. Tuwe ekisa waakiri tusirike nga Alooni bwe yasirika ng'abaana be babiri bafudde. Bayibuli egamba Alooni n'atwogera kigambo kyonna. Taata, kyenva nkwegayira waakiri otuyambe tusirike. Tuyambe tumalirize bulungi.
nkwagayiridde tuleme okugwa tesiti, tuleme okuteganira obwereere, okufuba kwaffe kuleme kuba kwa bwereere. Tuwe ekisa, ekisa kyo kituwambaatire, wambaatire emitima gyaffe, otunyweze. Byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you for following. Share the message. Sharing. Mu linnya lya Yesu. Kama batuwere nnyo omukisa. Mweraba.